Ababaka bajja mu lukiiko lw'eggwanga olukulu kiyite Paalamenti nga bakibiina ekiri mu buyinza ekya NRM baganye ekiteeso ekibadde kiteeka ekkomo ku ŋŋendo z'abakungu mu gavumenti mu nsi z'ebweru nga emu ku nkola enaayambako okufissa ensimbi y'eggwanga. Bino byonna bibadde mu lusirika lwa NRM olw'ababaka bokka nga ba NRM abaalondebwa bwe babadde bakomekkereza olusirika lwabwe e Kyankwanzi. Omubaka w'essaza lya Ngora omulonde Juliet Achayo Lodou ye yasomye ekiteeso kino kyokka ababaka abalonde kino bakisudde mu kasero. Ono ng'akyagenda mu maaso n'okusoma ekiteeso kino, okuwakana n'okusaakaanya kwabaddewo ekyawalirizza ne ssabawandiisi w'ekibiina kino Justin Kaswe Lumumba okubiyingiramu. Lumumba yategeezezza nga gavumenti okuva mu mwezi gw'okusatu omwaka oguwedde we yaggalira amasomero n'ekisaawe ky'ennyonyi ensimbi ze yali erina okukozesa n'okusaasaanya ku ŋŋendo esobodde okuzizza ku bintu ebirala. Kyokka bino byonna kwabadde kufuuyira ndiga mulere kuba ababaka era kino baakigaanye okukikkiriza mpaka omukulembeze w'eggwanga ye yennyini nga ye ssentebe w'ekibiina kya NRM era we yabiyingiddemu olwo nno n'akkakkanya ku babaka bano ababadde beesomye obutakkiriza kuggyawo ky'abakungu kutambula. Ono yategeezezza ababaka nti baakufuna olunaku olulala kuba luno lwabadde lunaku lwa kuwummula na kweyagala era nti Paalamenti si ye yokka eyisa amateeka kuba bayinza n'okuyita mu kalulu k'ekikungo. Omwaka oguwedde ssabawandiisi wa minisitule y'ebyensimbi Keith Muhakaniza yakoona ku ntambula zino kyokka nga n'entambula z'omunda zaasalwako na bitundu 50 ku buli 100. Alipoota eyafuluma mu mwaka gwa 2017 yalaga nga Pulezidenti Museveni n'amaka ge bagiyite State House nga be basinga okusaasaanya ensimbi oba okusaasaanyizibwako ensimbi mu ŋŋendo z'ebweru w'eggwanga ne baddirirwa Paalamenti n'obuwumbi 56 kutwaliza wamu era nga eno yali alipoota ya ISO eyafuluma omwaka gwa 2016-2017. Mu alipoota y'emu amagye gaasaasaanya obuwumbi 33 ku mafuta ga mmotoka nabikozesebwa kyokka ne mu bitongole ebirala ebyanokolwayo mu kusaasaanya ennyo mwe muli ekiramuzi, eky'amazzi, eky'ebigezo, obulimi n'ebirala bingi. Kinajjukirwa nti mu mwaka gwa 2018 Pulezidenti Museveni yayisa ekiragiro eri Ssaabaminisita Dr. Ruhakana Rugunda okuteekawo amateeka agakugira okumala gatambulatambula mu bakungu ba gavumenti okugenda ebweru w'eggwanga. Arafat Musoke, Sohail Mugabi, STV Select ey'enjawulo.